place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down. My fate, you won't understand it. All alone, that's okay. People I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last dance. And I don't wanna let myself down, myself down. No. Want something more, take a chance. It could be possibly my last dance, my last. Bombo? Bombo says. Chali na mtwala. Naingira senior one. Yakola P7. In fact, yali P6 nimusabire. Niba registering na akola P7 najita. Njitwa device choice ni batuwa. Nimutwalayo. Gwada mwere banka lyonna. Lyonna. Ne mama wange. Ne baganda bange bankwasizaako naye olw'ensonga nti mami kati mugongo mugonvu takyasobola yali yakola ku kisaawe. Entebe. Yes, nga she's a clearing agent. Naye olw'obunafu lw'omugongo kati yawumula ndoza tuli myaka 5. Bukyawumula. N'ekirala ekyamuteeka awumule baamutemula. Babambabi. Bajje waka. Ne bamutema ne bamutemula. Awo ne bamugamba kati ebikola bireke. Yes. Gwali okola mulimu ki? Nze nsiba nviiri. Wasoma kyenkana? Nze nakoma senior 3. Nengendera ddala mu kati mu byenviiri. Wasoma byanviiri. Ozisibirawa? Waka. Waka. Waka waffe. Then omuntu aba agambye mboba ogenda omusibire wakaawe. N'ogenda.
Sophie kyekyakuggyeeyo okutanuula ng'obadde okuwerera omwana wo okutuuka ogamba nti nemereddwa kanumba omwami yamunzaalamu? Kati omwami oyo namunoonya kuva dda naye nga talabika. Kuva we yatandika ogenda Sudaani ng'omwana nga akyali muto n'avaayo n'agendako Iraq kuba yali tangambye nti agenze Iraq naye we yakubirako ku ssimu nga kalaga +1 emirundi 4 n'ennyunya koodi eyo yali ya Iraq. Yagendako Iraq n'abeera nga tusika muguwa n'angamba n'okungamba ngenda kuzzayo ku ssomero. N'entambula n'angamba genda onoonye essomero gy'owulira nti oli comfortable gy'ogenda okusoma. By then akuga Nature's Plaza waliwo essomero baliyita East Africa School of Cosmetology. Kwe nagenda n'omwana wange nga tukyali muto nengenda nenzigyayo ebipapula buli kimu nembireeta ng'akomawo nembimulaga nagamba kiwedde. Nendaba ne ku ssente enkalu naye saasobola zitwala nga mmanyi nti zino ssente kweziri ezange zengenda okukola ki okuddayo ku ssomero. We nakoma ozirabaawo olwo nga mukkaanya nga tukkaanya ku ssaawa eyo. Naye olwatuuka mu Uganda bwe papa n'abula teyagenda nawaabwe yapangisa lodge. Teyatuuka nawaabwe yapangisa lodge mwe yateeka ebintu bye. Awo nentandika omugamba kati ati tuzizaako ki enkya ngende nsasule ssente. N'agaana we nasembu kumulaba. N'addamu okumuwuliza nga azzeeyo. Awo kati nga takkiriza nakundabako. Ne waba azze mu Uganda tankubira ssimu naye nga omuntu gwe nkubira essimu yali muganda we Immaculate mulamu wange oyo nga mukubira essimu. Naye nga we mukubira essimu ne waba agamba agenda kwogera naye avaawo n'agenda n'ayogerera ebbali n'ajja nengendako newe oba magera eyo kubanga ekya Bobi Wine kireka booti yino ddeeno nengendako naye ewuwe era nga tusika muguwa. Nangamba naye kakati Sophie omwana oyo Beni agamba nti omwana si wuwe. Ne mubuuza mwagala mbakolere ki omwana oyo kulaga nti tuwe DNA. Ne mugamba DNA tunagikola ng'omwana taliiwo. By then omwana yali MP5. In fact nze nakola buli kimu okuwa omwana wange good education. Banjulira era ku ssomero omwana gye yasomera primary ndoza zizimu ku best schools in Entebbe Gateway. Naye nga nfuba okulaba oba baagala 7,000 oba nga neewayo buli week oba buli luvannyuma nga mpaayo 10 era nga ne ku ssomero kyo bakikola ki bakimanyi. Olowooza lwaki abantu beebuuza nti lwaki mukadde kano emyaka 13 mikwano lwaki lwovuddeyo? Noonyeza omwami oyo omwami oyo ambuze munoonyeze ebbanga ddene nga ne baganda bwe ne bwe mbakubako bwe nti munyambe mumpe contacts ze tebasobola bagaana. N'olwasembyeyo okumukubira namukubira essimu omwana ng'agenda tula P7 ne mugamba naye bannange singa email omwana agenda tula P7 temumuwadde buli kimu naye ne ka success card k'ebitaano kabalemye nti ate oba omwana wamugyeyo ku ssomero gyakola ki gyasomera. Ne mugamba nze sisobola kotogera mwana wange mumpe kajja kumutuukako ka success card. Ne bangamba kale tunaalaba bw'atyo ye bw'akikomekereza senga n'akikomekereza bw'atyo omwana atula P7 n'akomayo waka. Kati results zikomawo sirina ssente wadde n'ekikumi. Ndi mulwadde nina pressure buli lunaku nina okumira eddagala lya nusu kakaaga mu 3. Oliwa pressure? Yes. Nina okumira eddagala nembuuza mami mu lockdown abantu tebakyasiba nviri tebakyakola ki nga nsigadde ku lwa Katonda. Ne mugamba ono omwana bamuwadde ekifo egombe ngenda kola ntya. Kuliko baganda bange mikwano gyange
Nemba kubira omulanga nti bannange omwana agenda kuyingira essomero naye njagala munsaba busabi mumpole ssente asobole okugenda kasa tufuna ekifo ekyo kubanga ebifo ebyo tebagenda kola ki babitunda babigaba naye mbeegayiridde omwana wange ayingire njagala gombe ss nga naye gyawulire gyayagala nengamba kale ne bampa ssente nengenda negisalinga bulungi omwana netukola buli kimu y'omwana nenkola ki nemulekayo luvannyuma nnyo nga tetunagenda mwana nga tanaba kuddayo nangamba naye mami oba tugendeko ku wa Farida anaatuyamba yes nemubuuza okijjeewa nagamba mami oyo mukazi ayambye abantu bangi nedda tugende tulabe nengamba netula ebbali nengamba omwana wange bw'aba ayogedde bw'atyo kyandiba ekituufu nenkwata ekkubo ku makya netugenda ku NTV twamusanga amaliriza programu ye netumulinda tetwalina appointment naye omanye okumuntu kumutuukirira just netumutuukirira nambuuza mbayambe muki nengamba maama mbadde nsaba kulabako ensonga y'omwana wange nangamba kati nze ngenda kuyamba ki nze atali senga wa mwana siri ki sigenda kuyamba nemugamba nedda kwegayiridde tula wansi owulirize ensonga yange nampa akadde mukyala nemunyonyolamu ebyange nangamba munnange sigenda kuyamba waligenze ku poliisi nga tannategeera ani Farida nga tannategeera ani gwo reportingako Precious Remy nemugamba kale obanga mukwano gosobola okwogera naye kuba nze so amutuukirira saawa eno nangamba kale kituufu nakuba ekifaananyi yakikwata tuli basatu nze n'omwana wange naye n'abimulaga immediately kwayitako olunaku olwo lwennyini enkeera Precious nankubira essimu nambuuza ebintu bye bangambye ebituufu nemugamba yenyabo bituufu nangamba kakati ye Ben angamba omwana siwuwe nemugamba siwuwe biti akimanyi kati nze kyembadde njaga tetugenda nnyo wala school fees mugambe school fees azimpe ebintu ebyo byonna byogera nga towira mu bboba sirina tekawo omukono ne bagutema toyinaako ddala mutuufu kyoyagala ku mwami oyo sirina wadde kubanga yali musomesa okunjigiriza kyempiseemu kino sisobola nakumuddira oyagala mwana wo njagala omwana wange asome banange kyempiseemu saagala mwana wange kukiyitamu mbonyeebonye saagala kyempitamu mwana wange kukiyisaamu wadde n'akatono oba omwana w'omulala banange kiruma nnyo it hurts nga tokuzeeko ne woba taatawo talina kintu naye ng'olaba yes obeerawo n'omulaba kwegamba gwe kyowulira weetaaga atiisa omwana amanye ku mukwano gwa taata njagala omwana alabe taata we kubanga nekyasinga okumpaliriza ennyo nali mutute ku ssomero kati ebintu bye nali nkeberamu nga ye kennyini omwana wange yawandiika story nengisoma nga tagindagangako naye okubeera nti yagiwandika okuva ku ntobo y'omutima gwe nagamba nyambibwa ntya abantu ab'ebbali abaaki nga taata wange alina ssente kati naye yali tamumanyi kwe kumulaba ku ssimu ate nga ssente aziraba weeziri nagamba lwaki ntuuka ku kino ekintu nempulira nga ekintu kyensanze mu nsawo y'omwana kinuma ate naye addako awo ku ssomero ate ekirala ekyannuma ennyo omwana wange yali ku ssomero banne mu class ne bamugamba gwe erinnya eryo baakuwa lya bwereere tamanyi Lunyankole nagamba you better go and tell your mother akulage taatawo omutuufu nekinuma akaana ak'emyaka ne katuuka okubeera nga kabuuza ekibuuzo ng'ekyo era saasibamu ningenda wa head teacher ne mugamba njagala ondaga omwana oyo lwaki avudde ku kibannange ayabuuzizza omwana njagala mulabe head teacher nangamba kakkana munnange
abaana ne mugamba abaana namwe mubakomeko banange nga kinnuma andabira ddala sirina we naye Sofi bwe kinaasangibwa ng'omwana si wa mwami we bannange liga simanyi oba nkole ntya bwe kinaasangibwa nga si bannange we emirundi gyonna saacakalako na muntu mulala yenna saagendako na muntu mulala yenna nagenda naye wamufune wali toyina bantu balabo nali sirina nga wabula tugenda wano tugenda wano tugenda wali oyinayo boyfriend yenna gw'oyina sirina ekitegeeza ye mulenzi we yasooka si ye yasooka naye nze nali muntu mwewulize yes naye ng'okugenda nagenda ne mubangizi Benedict ayita Raymond saawe yes gw'omanyi nti ye taata w'abaana bo gwe mmanyi bakebere omusaayi nze I'm ready mami I'm ready toli mukubuusabuusa sirinaamu kubanga ne DNA gye yali ayagala nga taliiwo ne mbagamba kati mugikola mutya ne taata w'omwana omuto ne mugamba aze sirira buzibu nezigyayo omwana wange ku ssomero ne mubawa naye nga abantu aba balungi nafuna kino ekintu kiyingidde nnyo mu Maama Fiina ne bagaana okulabira Maama Fiina omwana Maama Fiina ne olunaku ndowooza wayiseewo ennaku ziringa 3 nalaba akantu ka TikTok Lozeti n'akandaga bwe nakalaba ne mpira nga kinkutteko nnyo ng'era bwe nkwatibwako ebintu ebirala byonna si kino kyokka kino ekya Sofi kyakuzannya buzanyi naye bwe nakalaba nenga ne kankuba enkikwe ne ntunulira muwala wange Remi kubanga oyo mwana wange nzaala muzaale in fact yava mu kuzaala naye n'afuuka mukwano gwange nti newaba ayina ekimukosezza aŋŋambako newaba ayina bino ebyakyali tebyalimu aŋŋambako naye natwala obuvunaanyizibwa nenganja kunoonyereza akantu kano kavudde ono omukyala agamba nti ate Remi nnyamba nti ate omwana bamuweerere ng'omuzadde basaba ne bannyabo ekintu ekiyitibwa omukyala nga yeetisse omwana ng'azaala olina okukwatibwako kujjako Katonda bye yatonda nga oba emitwe gyabwe migujja ddala oba baayonooneka oba baafa naye nga bali ku nsi batambula omuntu yena omuzadde taata ne maama banywerwamu eri omwana nenfuna essimu okuva ewa Emmanuel Waswa nankubira essimu nga naakakalaba in fact ndozedde kikanga 3 nanga mami nti nina akantu kentaddeyo naye omukyala alaajana mu baalaajanye mulimu erinnya lyo ti ne mubuuza Waswa ddala kituufu nti mami bituufu ne mugaso okompetayimu ti naye omukyala omwana bamugobye emitwalo ameka 5 yeetaaga omwana waddeyo school fees asome nakwata essimu yange nenkubira Fifi da Queen nemuga Fifi nina ensonga eguddewo kuba bonna baana bange nze buli munnamawulire wano teri munnamawulire gw'ogamba nti Maama Fiina si maama nemugamba ndabye akantu nga omukyala alaajana naye omwana bamugobe school fees nti ate mwami Bindeeba nti yamuzaalamu nti ate yebba wa Remi nti ate nengamba Fifi nze yakubira Fifi nemugamba omwana ono muyambe omwana wange oyita alabe eŋŋanza ate amulwanyisa Fifi yanziramu ekintu kimu nanga nti mami yamba omwana naye mami lwakubanga natidde okubira era senga nakubidde dda naye njagala oyamba omwana bwe mala okuva ku ssimu wayitawo ndowooza eddakiika oba 3 nga nvudde ku ssimu ya Fifi Remi n'akubira Lozeti
namugamba njagala mami Rosette namugamba in fact twayine Rosette nga ntuddewo naye Remi namugamba nti ono namugamba gumiikirizaako mala okugana ne mami nali nva ku interview ya Saimo ku BBS kati onangamba Remi abadde akwagala kwogerako naawe konze okay tuwali mutawana mu namba yange esimu nagimuwa kuba nne namba y'ekyama si buli namba nti njikwata kati we nayoga ne Remi ebigambo byetwayogera naye saagala byogera nnyo okujjako ng'aliwo ekinsikiriza okwogera kuba essimu zino kati Katonda ze yatuwa ennaku zino eziri ku internet ziri kodinga amalowoozi okuva ku kye mwatandise okwogera mpaka naye ekigambo kyenzijukira bwe twogera ne Remi before nga sinayogera ne Remi nakubira ono naddamu nekuyanga amaze okugera ne Fiina ne mbagamba enkya mukeere ne waswa nga sinayogera na Remi kati after nenzijukira nti nogenda kufaamu nezamu neŋŋamba waswa nedda mugye mukaaga ne Fifi ne mugamba mugye mukaaga tuyambe omwana oyo kati bwe Remi awo yayingirawo nankubira essimu amangu ago kati ekigambo kyeyasinga okukozesa ekyasinga okunyiiza kwe kumbuuza nti mami oli minisita w'abaana gwakola ku nsonga z'abaana banange mukirekeraawo banange mukirekeraawo fe abaafuna omukisa ne tuzaalibwa mu famire ennaku ezibonaabona ne tubeera ne bakisaffe ne batasobola tuweerera fe abamanyi payini Mama Fiina nandisomye naye okubuuza omuntu nti oli minisita w'abaana why lwaki okibuuza ekyo siri minisita w'abaana naye ate sindi malayika y'abaana oba ndi malayika y'omukyala ebigambo bingi naye mbagiddeyo ekyekyo nti mami era nze likoderize zonna nziina senga nali muntu ayogera senga nazijjayo kati ne mubuuza Remi okay siri minisita w'abaana mami sigwakola ku nsonga z'abaana ne mugamba mukwano Remi oyinza okuba nga wakankubira essimu emirundi nga 2 okuyamba abantu era ne mbayamba naye lwaki kuno mbuuzizza ekyo nange ne muddamu ne mubuuza nti oyinza okukkiriza nti omwana oyo wa mwami wo naŋŋamba yes mami yalaba nga nyambusi naŋŋamba yes nkikkiriza njogera lwiyo kuba recorded nzirina ne mga naye kati lwaki taweerera mwana nti anti lwakumuteeka mu mawulire okay Remi okkiriza nti abasajja balimba batulimba nti era omusajja ayinza okuga nti sizaalanga ku mwana era osobola n'omusanga n'omuntu nga beebasina kati lwaki obadde onsemberera kyekintu kye bayita omusajja mwagale mubiyite mulage buli kimu n'ebyabaana be toyingirira ebikwatagana abaana be oba baba musibye oba sibabe oba babe muge mwami mala olulimbi olwo n'abantu abo kubanga bwe yali akiyingiramu yali mu ssanyu omunyivu tayingira mu kintu ekyo kati mu busungu obungi Remi teyaŋŋaanako naye gwe senga bakikugambe gwandaba oyinaaga nti oli minisita w'abaana naye ng'ate gwakwogererako nti ate ye bbaawe gwayina gwasobola okugamba essaawa zino nti weereza omwana oyo emitwalo ago gyesi 5 kwekubira ono ne mugamba nti wasa omukyala muleke bwe namukuba naŋŋamba so amugamba kubanga atuuse yono Sophie naye mu byonna kyekinti abakyala ffenna twagala ffenna tulina okwagala okwenkizo
naye Katonda mujjukire nti ffenna yatukweka ekintu ekyo mutima. Ataakwagale anaakwagala akugamba ekigambo kimu, I love you. So kati muwe chance abantu be, bakyala be, famire ye esigale nga ekyamwina access entontono.